Atumatunga n'omukulu Bobi Wine achari mubibobe ebyo kufirwako omuntu we amanyiddwa nga Prince Dickson wasajja ate naye omukulu Gen Yoweri Kaguta Museveni olunaku terumugendedde bulungi oluvannyuma lwa musajja we ow'okulusegere omusajja we gwe bakuba emmundu musajja we gwe batambuza struggle eya NRA munsiko omusajja eyali ow'omutawana omwerere omusajja eyayingira amagye mu 1967 omukulu amanyiddwa nga Kashillingi era nga kigambibwa okuba nti omukulu ono naye yasobodde okubanga akutuka n'ava mu bulamu obw'ensi eno naye ng'ate mwatu ekyamuse bonna teri yakyogedde era tebanakidisclosinga kyamujja mu bulamu obw'ensi eno naye nga omukulu ono yafudde yadde nga mu gavumenti ya Tibuhaburwa omukulu ono tabaddeemu bbanga ddene nti oba aina kyabadde akola ekyamaanyi naye nga abaddeyo nga musajja generali asirikiddeyo era nga kigambibwa okuba nti baali bamuappointinga okubeera advisor ku technical issues eza security mu ggwanga erya Uganda. So mu mbeera eyo omukulu oyo Kashillingi naye yasobodde okubanga ava mu bulamu obw'ensi eno nga bwe biri buli side ate Katonda abako gwatwala tetuyina ntuko manya tetumanyi di lwe tuligenda naye nga embeera bwetyo bwekyali omukulu oyo naye yasobodde okubanga ava mu bw'ensi eno era Gen Museveni si musanyufu yadde n'akatono abasajja be ab'oku lusegere abaakuba emmundu kubanga ono omukulu y'omu kubawamba naddala wali Entebbe Road bawambira ddala ng'oluboolekera Kampala basajja bawamba ebifo ono yali akulira battalion ey'okutaano so mu mbeera eyo bonna embeera gye balimu sinungi maziga merere omusajja we abadde wa ku lusegere abasajja bamuleeta mubuyinza bonna baggwawo naye ng'ate ye atunula ku PROJOURN media likinga commentinga era subscribing ku mukutu.